nti embozi ya Sri Lanka gwe awuliriza agafa munsi agafollowinga buli lwenkuleetera wano ebipya ebigenda maso mawanga agenjawulo oteekeddwa okubanga teweewuunya bya gudde eri jjukira embeera yajja eyononeka mpolampola mpuliriza akati abeekalakaasi muggwanga lino erimu abantu kupya obukadde 22 yampuliriza nga bagamba nti embeera bwetuuse bannange abatukulembera entebe mugiveemu mulekulire ng'emyezi gigenze kuva mu January bino byenjogera kampuliriza ibadde bibeerayo Sri Lanka nga batuuka mu kiseera nga n'amasannyalaze obusannyalaze okubeerako nga umeme yeeyo yabasalira obudde yabagamba nti bannange olw'embeera y'amafuta okuba nti gafuuse kati gakekwate gakyafunika ebyuma byaffe tugenda kubiteekanko kaseera katono nnyo amasannyalaze olunaku mugenda gafunanga essaawa mukaaga zokka 6 hours only essaawa ezisigadde nga ziba za kibururu era nga buli muntu akimanyi nti mu saawa zino omukaaga ke bataddeko nina okyajinga essimu bwe mbagolola ngolole banjagala kufumbisa amasannyalaze enfumbe nkole ki kubanga oluvannyuma lw'essaawa mukaaga pulogulaamu ya leero ey'amasannyalaze eba ewedde bannange emmere mpuliriza ng'okugifuna weesuna nako n'ogamba nti n'onfunye ekyokulya abantu batuuka ekiseera ne beepulogulaaminga nga asobola okugamba nti tulina emimonde mukaaga tuli abantu babiri tugenda kulya omumonde gumu leero tugusalemu n'enkya gumu ezo nnaku mukaaga zibe nga zigudde wali nga emmere efuuse yakekwa amafuta gonzize nkugamba nti saidi eyo gabadde gafuuse otufuta bye byenfuna ensimbi ng'omuntu okukwata ku ssente ng'ekintu kitabuse nga kigenza kuliko dya mpuliriza inflation ng'efuuse inflation wali munda mu ggwanga mpuliriza erya Sri Lanka katono nnyo okujjukiza ebyo byonna bitandise okubeerawo embeera ekaayi abantu batandise okwekyawa tuvudde mu January tuvudde mu February tuyingidde March aweddeko nga lumu Apple omwaka guno mpuliriza ogwa 2022 omukulembeze w'eggwanga eryo erya Sri Lanka nga Banansi batandise okwekyangakyanga abawulira bagiraagira n'alangirira akaseera mpuliriza akakazigizigi oba giyite state of emergency n'alagira ebitongole bye ebyokwerinda abasirikale be bakolenga we basobola bakwate baggalire buli muntu yenna eyenyigira mu nteekateeka ez'okwekalakaasa e Sri Lanka nga lumu Apple we yalangira state of emergency wuliriza waita ennaku 2 nga 3 Apple we tuwulirira amawulire nti kumpi baminisita bonna mpuliriza 26 ababadde mu gavumenti y'omusajja Gotabaya Rajapaksa nti bagize ne bagamba nti ffe kabineeti tugibalekedde bannanga abantu okusinziira ku bye baagala ne batusaba tukyalina gye tugenda tukitadde mulonde baminisita abalala mu bano mwalimu ampuliriza abooluganda lwa Rajapaksa basatu balambirira n'abaana abagamba nti owaye kintu tukivuddemu mu bifo ne musigalamu prime minister yekka Mahinda Rajapaksa ne muganda we president Gotabaya Rajapaksa kakati nga balina kulonda baminisita bapya tuba tukyali awo gavana wa banki enkulu ampuliriza ey'eggwanga erya Sri Lanka naye n'alangirira nga wayise olunaku lumu lwokka enkeera waliwo nga nnya kitegeeza naye n'alangirira nga nnya apuli nti bannange nange obwa gavana sikyabusobola bunyinze ebyenfuna abyo bitambula sibitegeera sikyasobola omulimu n'agusuulawo enkeera waalwo ng'ennaku z'omwezi 5 Apple ampuliriza gavana wa Central Bank oba wa banki enkulu e Sri Lanka amaze okulekulira enkeera waalwo puliriza ne minisita w'ebyensimbi Ali Sabre naye munnange n'alangirira nti alekulidde baali baakamulonda nga gavana yali alekulira nga nnya Apple ono Ali Sabre ng'alondebwa okufuuka minisita w'ebyensimbi ow'eggwanga erya Sri Lanka enkeera n'agamba sinzira ku mbeera weefaanana wadde nakkiriza ekifo kino nendeeka sikisobole in one day n'akisuulawo batukyali awo nga mawulire gatambula nti n'abantu babadde nabo abangi ababaka mu paalamenti nga gavumenti ye esinza majority bangi ku sayidi ye bagivuddeko batandise omugamba musajja entebe giveeko ekintu kitabuse
era byagenda okugwa nga tachaina majority mu parliament era ekyaddirira parliament olwokuba nti tachaina babaka bangi abato n'abaali basigaddewo nga tebamuwagira ne bayisa ekiragiro state of emergency wakaseera kakazigizigi akali katereddwa ogotabaya kajibwewo era ne kajibwawo wuliriza genda kuza mwezi 10 April wampuliriza abasawo bilibi mbadde nkubuulira bebavaayo ne balangirira nga 10 April mwaka guno 2022 ne balabula Banansi nti bannange tetukyasobola kubajjanjaba ebikozesebwa mu bujjanjabi tetukyalina byakekwate bikyalabika kumpi bigwereddewo ddala era ne bagamba nti the crisis could end up killing more than the coronavirus pandemic ebintu byali byonoonese nnyo tuba tukyali awo waite nako bbiri zokka nga 12 epa mpuliriza omwaka guno ogwa 2022 gwe tulimu government eya Sri Lanka nga tekyalina kyakkola kyonna nevayo neerangirira mu butongole nti mu mazima gennyini ebbanja eritubanjibwa lyabuwumbi 55,000 eza ddoola tetugenda sobola lisasula ebyagi bikalu sente tetulina egwanika kalu banange waite naku mbale bubazi kumpi wiki ngemu yeyitawo nga 19 April 2022 ampuliriza police mugwanga erya Sri Lanka ngegezaako okulwanyisa abeekalakaasi omu ku bo emuta ye mwekalakaasi yasooka okufiira mu bwegugungo obwampuliriza mugwanga erya Sri Lanka enkeera International Monetary Fund evayo negamba Sri Lanka mwalimeddwa okusasula amabanja n'ebigenda maaso ebyokwekalakaasa ewammwe bane muje tuli ku meeza twogeremuko naye nga Sri Lanka esobola nga teri ebintu nga bitabuse obudde bugendagenda mpuliriza tuyingira mwenda May 2022 ekibinja ky'abantu emboozi eno nagikubulira n'ogikubulira bina bino byenjogerako ggwe zagoberera gafa mu nsi ozoobifuna zenkwa abdese Sri Lanka mpuliriza era kyemmanyi toyinza kuba ng'olina walala wobadde ofuna abdese Sri Lanka okusinga wano ebisinga obungi abalala mugenda kubiwulira nga byogerwako lwaleero ffe tuzze tubyogera day after day day in day out nga tugambe Sri Lanka ekyabaddeyo kyekino embeera tugyetegereze gye binaggwera tetumanyi naye nga baba ekalakaasi balemeddeko nga update nzikuwa wano era mmanyi nti ggwe munnagafa mu nsi ttiimu dere totoma byonna bigenza okugwawo nga sitole ozoogiwulira ogimanyi wuliriza ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi ogwa May omwaka guno waliwo akabinja k'abantu abali bakkiriza mu president Rajapaksa Gotabaya akeekuŋŋaanya nekagenda nekagwa mu beekalakaasi ne babakuba emiggo nga bantu ne bakuba bantu bannaabwe si babi akwerinda si baki naye nga bawogera gavumenti eriko ne bakakkana ku bannaabwe ne bakuba eri mu kibuga ekikulu eky'okolombo mu Sri Lanka ampuliriza mwenda abantu bafiirawo 12 ne balumizibwa oluvannyuma mpuliriza olw'okwagala okwerwanako n'ekikonde ekyakaba mu kiseera ekyo era ekyaddirira abeekalakaasi ne balumba ezimu ampuliriza ku nyumba z'ababaka ba parliament abawagira gavumenti ebadde mbu yinza ampuliriza kati eyalangiridde nti ekintu ekitadde ne bazikumako omuliro bigenda okuggwa ekyaddirira nga prime minister muganda wa president Rajapaksa Gotabaya njogera ku prime minister ampuliriza Mahinda Rajapaksa alangirira nti naye entebe agitadde ekintu akivuddemu takyasobola jukira nakubulira agenda mu service emu mu kitundu ekimu eyo mu kanisa konvoyi ye begenda ne bagisalako abantu bagisalako bamala ne bamuta nayingira ekereziya bulungi nnyo oba nayingira yeekaalu oba nayingira ekkanisa agende asabe abaki agenda maaso security mugamba nti olaba wano wetuli toli sefu n'akamu ne batumya chopa mangu nnyo chopa ye yamujja yagendera mu motoka okuva wali yava wampuliriza na chopa ng'abantu bamulinze mukuba bagamba wanaabaddayo waki tunamukolako yabitegeera era weyagenda weyatuuke waka n'alangirira nti bannango basaba minisita nzinzikiriza mbutadde n'abuta era ekyaddirira kwe kulonda mpuliriza Ranil kwe kulemesinje eyalabye bino byonna eyabira bye nga bigwawo era nakati akyalunyumyanga lutabaalo omusajja wetwogerera ali mu nkambi y'amagye ag'oku mazzi munda mu ggwanga erya Sri Lanka gye yeekukumye takyalina w'asobola kunywera tuzzi bannange nga 10 May minister
uwebio kweri nda uwebio angira siri ranka gamba maje tiyene nage zako kore fujo katimukube kunyama na yemu nange Banansi tebali fakuma gawamu tukua mutukube mwende nangirira kafine baga atetuja mokiriza ne kafine bamugana echa dirira ampliriza omu kubakuru mo polisi sindu eche korombo abeka nakasemba kwa temo tukaine bajikuma mbaba laganti mtu isa tisa tuliwa gumu Ampliriza na mwenji uo mtu ya ise wakati mchibuga ngabole kira makago mkulembezo we gwanga elia Sri Lanka ampliriza uraba omanya ntite wali kitasoboko obuli yao zaidi yeyo singe bintu byabyononese e Sri Lanka kimu kisoboka abantu bale bikabalo zeza kuni baganti neda ikimara kimara bagundi sente zitwe kubyampi emerite tujiraba amafuta gari ga kusimbira line ne line nazone muzijjawo ne kagwirawo na danewo simba tochagafuna mugafude ga moto kanondemu eza mwezi jude abasajja babadde makaga president nga bagamba bugambi banange febye tukaba tukabisa kyejo bulijjo tukaba bwavu nti ensi sente zijiwedde kukumpa abasajja balimbula mu bwebuti lengere ntebe banange lengere chiriri lengere ngabuliwe bagenda bati ni batu nuli lebi obo gage bibasanze mu maka agomu kulembeze we gwanga nga Banansi bagamba bugambi bane tuka abya kajanja e gwanga gaga labo musajja wabadabe laba nange swimming pool omukulu mwabadenga augira abe karakas abasindikiriza president nebaji ingira nebaugira muko wabadaugira nebadira ampliriza tent kumpi 12 nebaziteka mu compound ya makago mukulembeze we gwanga bagira batulao nge balindirire kiddako jukira subiza nti officially agenda kubanga entebe ajiwayo kuroksa tura sabi tenu zigenda kwa 13 ampliriza July olwo barabe nga balonda president omupya obanga bafuna omukulembeze omujja ampliriza abana abasigadde badde nkugamba tukomeye ku ampliriza kunaku z'omwezi 10 May minister aragide amajega kube ku nyama buli agezako okwekalakasa nti awakanya government ya gotabaya minister ebyokwerinda yaragira abekalakasi bagamba oba batukuba batukube tetulina gye tulaga paka nga omusajja entebe agivuddemu tetulina gye tugenda okulaga nti bamalirivu badiro mkwadumira polisi mchibuge chukuru yu Sri Lanka bamu sangali mumotoka ye bamu korako bamu kuba ni motoka baji kuata baji ocha okula ganti mumuti satisa tetuti sika chuba tuchari yao tu ingi domwezo kwa June inakuzo mwezi 10 ya mpliriza echibina chama wanga magate chila angiri rambo tongole jembeleri Sri Lanka sinyangu na kamu na ketondo population eri mu 3 quarters kakati basa ze okulya kimu 3 quarters of the whole population twogera ku bantu obukadde 12 3 quarters baliramu awo ingini ya baramaga 3 quarters of 22 million be bantu ngaba meka UN era bulegamba abo 3 quarters ku population ye twote tulimu bantu ngobukadde kumpi 18 oba 17 3 quarters nti batu semumbera nti bagenda kuba ngabali ya chimu banange abiri musanvu junior ampliriza iru watu ukida katusembire roku ingiro mwezi guno kwe tulimuwa mupia government Sri Lanka nebu ulida Banansi nti banange tulabika tu otufuta tugwere doda tetuche alina irane balangirida nti okutunda amafuta eribuli sechindomu kuimiriziduwa obanga eritali gere tisigenda genda kumetoka za essential services zino zitambuza mmere zino zitambuza balwadde zino za misho ya byabulamu zizigenda zuko kunywa ku mafuta mpozi naba kungu abateekeddwa okutambuza government Banansi balala pichi ne bazipakinga ku nguudo wa bali ababadde mu line ne batuula wansi balinde lwe galijja bali gafuna nga gebeeta gago kambula ngoli awulira kyeyeta gago bulamu okutambula wakiri lita ya mafuta emu naye nga tegaliwe Sri Lanka nange data agenda okufuruma kutwa ingiri domwezo kwa July ngalumu
nga government yefulumiza data araga nti inflation yabadde hitting record high for the 9th consecutive month. Banange tabadde tuchali yao ebyenfuna byongedde okusereba okunabuka kw'ensimbi kweyongedde agenzo kutuke na kuzomwezi mwenda julai lulomukaga mpiliza ululuwa kagwa president mpiliza gotabaya rajapaska na kuatamu ebyanguwa na ateka ukula tondeka nyuma na duka mumakage amatongole ekolombo nga maje gigamu yamba na kukusoro kulava nga afune kubo waita aduke ngechos chichinajita cha jabi nyike musu wabwati atade kukakura tuondeka nyuma aduka abe karakasu yaba denga gubagambi yeti muna angebi ntubitabuse chintu chizibu ngaba ntubajude chibuga chona nebaru umba geti ya neba ingira wankachi neba sarako compound ya makage nga yaka furu mabwati yadusidua kutukere dencha ya mpereza katambula garaga nti ahari mumeri ya maji agokumazi na viveso mweye kukumye Prime Minister kwa yari ya karondo mpia ampliliza Ranil njogera kumusajja Ranil wikure mesinje na ye ahari mkambi ya maji agokumazi jari enyumba ya basajja baji kakanya kone bajocha no kujocha entongole yobwa Prime Minister nebajisalako kati Banansi bajisurambe bajirimu wake bintu ebinaterera amakago mukulembeza wegwanga Banansi be bali muri basekawe barabazi TV obwaguga NTV ezigonda nga kiki swimming pool we bawuga be bakola biki omuziki we bakuba ekirye Sri Lanka nange Echidi ya Sri Lanka wetoke dira mpiliriza baby na biyurudu government bia mazedo kusisinka nuru na kore gulo bia tandise dente katekezo kuraba ani anabaira president baniwa anabaira ba minister kuchitambu za chitie chintu bari inze pata andiso kwe teka teka gotabaya raja paska agendo kurangiri na mbutongo lenti enteve dalaji wade yo kuroku satu ngane bano balangirira bulangirizi nti president gutulese ye gundi owe kisera gundi ye gundi era government eno jetutaddewo eye kisera genda kolo kumale banga bweriti tubereno okulonda tujire bwetuti okusinzira ku nteseganye ngabwe zinabazwe dampuliza ampuliza na ye jo badan sensinga no zabu all opposition parties bikwataganidde wamu bisobole okusalawo ani addako kubera president owe gwanga erya Sri Lanka messages nyingi nyo